Butuufu bwe bumu, poliisi ekubiriza abantu bonna abagenda okusanyuka mu nnaku zino enkulu okubeera abeegendereza wamu n'okubeera nga batambula bulungi, kubanga ennaku zino ensimbi. Omusaasi waffe katuwe ebyajje eruddeeyo. Lwaleero Abayisiraamu wonna mu nsi lwe bajaguza Idil Fitiri, efundikira ekisiibo kyabwe eky'ennaku 30. Wano mu Uganda Abayisiraamu bagenze ku mizikiti okusaala, wabula ebifo byonna ebibaddemu okusaala bibadde bikuumiddwa butiribiri. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano, Patrick Onyanga, ategeezezza Kingdom TV nga bwe bayungudde basajja baabwe abali mu byambalo n'engoye eza bulijjo okulaba nga banyweza ebyokwerinda, naddala mu biseera bino ng'abakambwe ba Al-Shabab bakyewera. Weeks 2 mabega twalabye abatujju nga bakubye Somalia, bakubye Turkey, juzi bakubyewa, bakubye Iraq. Kati naffe tetusobola kutuula ne tugamba nti tebasobola kutuukira wano, kubanga abasirikale baffe bakyali eri Somalia okulaba nti abasirikale baffe mugende, abasirikale abalwanyisa obutujju mugende mubeereyo, musizi mubeereyo okulaba nti oba abatujju banagezako kujja, bajja basangeyo nga muliki, nga muli eyo ready. Ensangi zino obubenje bungi, nga wano poliisi wesinziridde n'ekubiriza abantu abagenda mu byalo okwewala okuvugisa ekimama wamu n'okwewala ebitamiiza. Oba omumanyi oli Mukristaayo nga naawe ogenda kusanyuka n'Abasiraamu, kubanga ffenna tuteekwa kukola ki? Kusanyuka. Oba ogenza okunywa, bale tukusaba tonywa ate n'ovuga ki, n'ovuga motoka. Abasirikale baffe abakawunyemu bajja kubeera mu luguudo, ate bajja kukola ki? Bajja kukwata. Ku bantu abagenda okucakala, poliisi esabye okukuuma ebyokwerinda mu maka gaabwe n'abaana okubaleka mu mikono emituufu. Tusaba oba omanyiya nti olina abaana bato ate oyagala genda kusanyuka, togamba nti kambasibire mu nyumba, ndeke kando oba ttaala ng'eyaka, ndeke sigiri ng'eyaka. Aa, oba osazeewo ogenda kusanyuka, genda n'abaana bo. Toleka kando waka ng'eyaka, toleka sigiri ng'eyaka. Ebiseera ebisinga tutera nnyo okufuna obuzibu nga waliwo abagenzi okukyakala, bagenze mu masanyu ne baleka abaana bato waka, ne baleka kambasibire waka mu nyumba, ndekewo kando ng'eyaka oba sigiri. Aa, tutera nnyo okufuna ebizibu nti kando eyinza okukwata omuliro, eyinza okukwata oba mufaliso oba entebe oba ekintu kyonna oba sigiri, enyumba nejja, abaana ne bafiramu. Ebyokwerinda binywezeddwa mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga, nga poliisi erabudde nti teri muntu yenna agenda kutuusa bulabe eri Munnayuganda yenna. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.